kabona yasanga kaana asaba nga tabitegeera n'amubuuza naye mukazi gwe kiki ekikkeezanga omwenge n'okeera omwenge n'okeera mu mwenge kweri kaana bwe yasirise Saara n'amugamba nti mukama wange sinywa mwenge newankubadde ekintu kyonna ekitamiiza naye mbadde nfukumula ennaku yange mu maaso ga Mukama. Senior pastor n'akwatibwa ensonyi naye mu kukwatibwa ensonyi n'ayagala akyejjeko n'ayimirira mu mafuta agasumba ekkanisa eyo n'amugamba kyonna kyonna ky'osabye Katonda kitwale. Waliwo ebintu nga bisatu eby'okuyigaawo. Ekisooka wadde mwagattibwa ebikuluma tebiruma munno nga bwe bikuluma. Ekyokubiri teweetuulako wadde owulidde obugambo obuwoomerera omanyi ekimu ku biremeseza ensi okukulaakulana abantu baagala biwoomera matu. Bano abawala b'ennaku zino oba abakazi b'ennaku zino bw'omugamba nti baby sikusingira abaana 10 niwamma naye omukazi omusabi ayawula omwana ku bba kaana yagaana okwetuulako. Ekyokusatu ky'oyigawo topapanga kwogera bigambo. Pastor mulamba akulembera essizzo yasobya yayanguwa okukola judgment tasemberedde na muntu awulira oba awunya omwenge tiyamulabyeko mu bbaala yonna tiwali amugambe nti banoonya omutamivu yabulidde mu church ye n'abyanguya ate si yalina obuyinza abalina obuyinza mwegendereze bye mwogera n'abyanguya. Mukazi gwe lwaki okeeranga omwenge